Yo, this is from Pantilla in the danger. Musibe mutya balungi abagalwa bekomere ku PJ the news anchor kansubira nti muli bulungi yonna eyo gye musinzira okubanga ate muneekomeddeko. Abantu abawera ddala 130 bafiiridde Mecca gye bagenda okukola hijja omwaka guno nga kigambibwa nti abasinga ku bano bafudde lwa kutambulira mu musana pereketya ne bbugumu erususse. Okusinziira ku minisita w'ebyobulamu mu ggwanga lya Saudi Arabia Fahd bin Abdulrahman agamba nti abamu ku bano bagambibwa okubanga bagenda Mecca nga tebalina biwandiiko bibakkiriza ng'era batambula engendo mpanvu ate nga tebafuna kuwummula kumala. Ono era agamba nti gavumenti ya Saudi Arabia ebadde ng'ekola ekisoboka okukuuma obulamu bwabwe ng'abafuna obuzibu babadde ng'abaddusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Ebyo nga bikyali awo ye abadde akulira essundiro ly'amafuta li Oil Energy ku kyalo Kasekende mu disitulikiti y'e Mbende Alan Okello ye yeekubye essasi mu mutwe n'afiirawo nga kigambibwa nti entabo yavudde ku bbanja lya bukadde 4 ezabadde zimuli obubi. Ssentebe w'ekitundu kino Gift Semwogere yategeezezza nti abadde ng'abiwulira mu ŋŋambo nti omugenzi yakola loosi ku mulimu kw'abadde akolera ng'era abadde nga mu bweraliikirivu. Bino byonna byabaddewo olunaku lw'okwosa eggulo era ng'omulambo gwatwaliddwa mu ddwaliro ekkulu e Mubende bwetyo poliisi neebakana n'omulimu gwayo ogw'okunoonyereza ki kyennyini ekyabaddewo. Yo poliisi eridde matereke n'abayizi abakedde okwekalakasa ku kitebe kya China mu Uganda nga bawakanya omudumu gw'amafuta oguzimbibwa kampuni ya EACOP mu bitundu by'e Hoima. Mu kavuvuŋŋano kano poliisi ewaliriziddwa okubakubamu omukka ogubalagala era nga kigambibwa nti waliwo abakoseddwa wamu n'abo abakwatiddwa ne baba nga ate batwalibwa poliisi. Ate bo ab'ebyobuyinza mu disitulikiti y'e Kayunga nga bali wamu n'abakungu okuva mu minisitule y'ebyenjigiriza bagadde essomero lya Buyobe CU Primary School erisangibwa ku kyalo Buyobe mu disitulikiti y'e Kayunga lwa butabeera na bisaanyizo nga minisitule bwerambika. Abakungu mu minisitule eno bakizudde nti abaana bano babadde basula wansi ate nga n'essomero teriyina layisinsi ebakkiriza kusomesa baana ba ggwanga lyattu Uganda. Eyo nga tuvuddeyo kya kitongole ekikola ku ggaali y'omukka ki Uganda Rail Corporation kirabudde bannayuganda abagufudde oba abagifudde enkola okutambulira ku luguudo lw'eggaali gattako n'okukolera ku mabbali galwo nti beerinde. Abakulu mu kitongole kino bagamba nti oluguudo luno n'amabbali galwo bivunaanyizibwa ku ggaali ya mukka yokka ng'era teri muntu yenna akkirizibwa kulutambulirako wadde okuvugirako ekidduka kyonna era nga bano bategeezezza nti bagenda kutandika okukozesa omukono ogw'ekyuma eri abo bonna abeefudde bandiwulira ku nsonga eno. Tukimanyi bulungi nnyo nti ekizimbe kya Uganda House mu ggwanga erya Kenya bakiteekedde ennaali abeekalakasi gye bukeeredde olunaku olwaliro gavumenti ya Uganda evumiridde ekikolwa ekyakoleddwa abeekalakasi mu ggwanga lya Kenya ekyokwokya ekizimbe kya Uganda House ekisangibwa ku luguudo lwa Kenyatta Avenue mu kibuga Nairobi nga kino kibadde kigenda kutongozebwa ku lunaku lwa Kutaano luno. Gavumenti ya Uganda yeebazizza poliisi ya Kenya eyasobodde okutaasa embeera n'ezikiza omuliro guno era nevumirira ebikolwa ebyokwonoona ebintu by'abantu saako n'okuba nga ate basaanyawo obulamu bw'abantu wabula nga ate mu ngeri y'emu Uganda yagenze maaso okubanga ekakasa gavumenti ya Kenya nti wadde bino byonna byabaddewo bo enkolagana yaabwe teyugumiziddwako wadde ejja kuba nga ate esigalawo nga y'amaanyi ennyo nnyini ddala. Weewaawo omukulu Yoweri Kaguta Museveni bo bannansi ba Kenya bamufunyeeko akakuku ng'era bwe nakutuusaako omu emabega kaawo bangi bongedde okuba nga ate bavaayo ku mukutu ogwa TikTok ne bamulabula ne bamusaba ennyindo ye agireke mu nsi ye aleme kuba nga ate abalingiriza. Yoweri Museveni. Kenya is not a village like yours, huh? Kenya is not a village like yours. Those lectures that you're trying to bring out, keep them to that your village. When Kibaki was president, you were still Uganda's president. Uhuru, twice, he became president. You are still Uganda's president. Now, Ruto, president. You are still Uganda's president. You think Kenyans are dumb?
Kenyans are not dumb, eh? The world has devolved. The world has devolved. Kenyans are not dumb, Baba. We are not dumb. Kenyans are not dumb. So those lectures that you're bringing out, keep them to that your village, eh? Keep them to that your village. Keep them to that your village. Kenyans are not dumb. Songa ate ye yavuganyako kuba president mu ggwanga ly'etu Uganda retired kan Dr. Kizza Besigye asaasidde famire z'abantu abafiiriddwako abaabwe mu kwekalakasa nga bawakanya emisolo emijja egyabateereddwako gavumenti ya Kenya. Ono era mu ngeri y'emu agenze maaso okuba nga ate yeebaza naddala akabinja k'abavubuka aka Geno Z ng'agamba nti bano tebeetiriridde oba tebatidde biduduma ne basalawo okuba nga ate balwanirira obwenkanya n'eddembe lyabwe mu ggwanga lya Kenya. Ku mbeera eno yennyini egenda mu maaso mu ggwanga lya Kenya, omukulu amanyiddwa nga Sami waasinzidde okuba nga ate akunga bannayuganda bakole kyennyini Abannakenya kye bakola, era bw'atyo n'abagamba nti bave mu nsonga z'okuba nga beetuddeko wamu n'okutiitiira. Embase ya Uganda eri mu Kenya kaweddemu ddala era esuze ku ttaka n'abagikolamu tebamanyi gye bakutte. Embase ya Uganda eri Kenya anti Museveni akolagana ne Ruto. Kenya etabuse kati muli eyo mwasama mugamba era abo babakuba Uganda bandirabye Museveni kyabakola waliyo yabasama. Museveni talina kyajja kubakola kuba kino ekiri Kenya ne Uganda kisoboka. Buli kimu kye bakola bakikola mu mateeka ne Uganda kisoboka. Neffe Uganda tuyina kino nze tebinkwatako. Bali baba bakaya n'ogw'okwongeza omusolo ab'amaduuka baggaddewo gwali ewo n'osirika bazze ewuwo kumenya n'owedduuka asirise. Senga tulina eddoboozi eryawamu naffe ne twejjamu kino nze ebyo bya bufuzi ebyo tebinkwatako. Uluto wuno tannamalamu na myaka 2 mu ntebe kye bayita entebe okugituulamu ng'olina kukolera bannansi naye ne bajja ne bamenya banneyiba boggwe n'osirika n'oweyagala olw'okuba bakuyiseeko. Bakoona amayumba beewera otwala amataka mulina ebizibu mu nguudo mulina ebizibu mu malwaliro mulina ebizibu mu sukulu fizo abaana mulina ebizibu muki neggwe n'osirika ogamba ebyo byabwe bali boogera birinze tebinkwatako bino tebinkwatako ekiri Kenya ne waffe kisoboka tulina right erwanirira eddembe lyaffe. Kyekino kye bayita abantu nga beekyanze. Bobi Wine kyagamba mulikola mutya nga beekyanze. Bannange Bobi Wine tuleme mukwasa buli kimu. Bannayuganda tusobola okusituka ne tukwatirako Bobi Wine ne twejjako akasajja. N'abasirikale babadde babakwata batuuse ekiseera ne babeegattako. Kuba etteeka eryo we liyita n'omusirikale limunyigiriza. Embeera gye tulimu enyigiriza n'abasirikale. Abasirikale be Uganda balinze mmwe nemwe muwoza tebinkwatako. Olwaffe lwakoledde dda. Nalutumye nani full land eviction and with Rubiji lwakoledde dda. Ebikolwa mugenda kubiraba. Tugenda kuba kumamu omuliro. Kankyogere kino bannayuganda. Mujja gamba nkuma mu bantu omuliro. Ye ndiba kumamu omuliro mwekalakase. Ndikuba kumamu omuliro nze Sam bannayuganda ndikuba kumamu omuliro twekalakase naffe tulukumire wano. Omanyi Museveni oyo abadde yeetalira nnyo mu Kenya kati bamugobyeyo. Naffe tulukumire wano nemwe muwoza tebinkwatako ne bamenya ow'ennyumba n'osirika ne beongeza emisolo n'osirika bemupi abawanika emikono abo abayisa ebiteeso mu parliament baleme kudda mu constituency zaabwe. Mu community tebadda. Tulina okulaga solidarity abaana balina emitima weetuli. Bannayuganda tubakumamu omuliro. Mbakumamu omuliro mwekalakase. Kisoboka. Olunaku lw'eggulo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yayogeddeko eri Obuganda wabula nga ate bangi tebabadde bamativu n'ebyo bye yayogedde era nga bangi bavuddeyo okulaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga ya Kabaka.
Alright, mwemuji kaitwa bagamba luli ne muwakana nti Peter Mayiga yali amabega pressure 24/7 okuvuma n'okulengeza obwakabaka ne muwakana nnyo ne bwe yabadde ne bakyali bwe bamukubira mu ngalo nga yogedde buli kitalina makulu oba buli kyakisiru ne bakuba mu ngalo ayina sene mejakoze nga reverse psychology ng'ekigenero kye kyabadde ky'abaana ba Nuupu kubatankula bafume n'okulengeza kabaka bamugerageranye ku Kyagulanyi mbolaba n'atalina amumanyi bamukwata kasayi mu mwatabuka mbatolo Ssaabasajja Kabaka nyongero kiddamu kineeno Peter Mayiga tokyalina moral authority aisananyala kabaka mu kamwako toyina moral authority kugamba mu kabaka yaŋŋambe mbu yantumye mbu nawulidde tokyalina ekyo kitiibwa. Number 1 Peter Mayiga RDC wa Museveni bwe tubanja Ssaabasajja Kabaka n'akoma era agenda kukoma mu mikono gya Peter Mayiga RDC w'oli alipotinga nti kati kabaka mulina ye management yennyini emuwadde obutwa ye management yennyini emuwaŋŋangusizza tutusiza ku kino bennyini abatugobe ku mataka abatunyigiriza abatuwambye abatusse bebamu obuzibu bwaffe ki si Mayiga obuzibu bwaffe Museveni mulamba yenna n'abanja kabaka tojjako kigende emanya nti otuba tubanja kabaka tutekamu ku magezi balina tteke gye baagala otuzannyiramu kubanga buli Mayiga bajja okwogera tayogera kutukakanya oba kutubudaabona nedda ayogera kututankula na kutunyiza tubeko kye tukola bamalirize nga n'olubiri balugaddewo nti mukoleddeyo effujjo nti efuuse crime scene mulimu emirambo egifiiriddemu nyongera obbajukiza baganda bange tuli mu buwambe tetuli mu politics tuli mu buwambe tetuli mu politics Bwakabaka bufu institution nazo nampu ziri mu buwambe Asadaman Makebe simanyi Katikkiro akyebase zukuka weebaka ki abantu nga bakyakubanja kabaka waabwe abantu obalimbye byobalimbye bituse ekiseera biweddeyo bagenda kukuyingiza emikwesese gy'emmese olaba watuuse okubalimba nti wayogeddeko ne beene gwe bakeera enkya ne badikira eyalingako okubeera nti ali mentally ill gwe noga nti wayogedde naye ng'ebigambo ebyamuvuddemu oyo gwe baga nti ali mentally ill bya muntu eyasibuddwa ali mentally stable abantu ojja bbawa kabaka waabwe mwe mukeera enkya ne mugamba abantu nti balina okwagala obuwangwa n'ennono omuntu tasobola kwagala buwangwa n'ennono and that person doesn't show no concern kati si musango bantu kushowinga concern kutandika kubuuza kabaka waabwe aliwo gwe si musango wabula tobavuvuba kuba oluvannyuma lw'okufuna information nti kabaka waabwe yawambibwa ate naawe n'ogoberezaako ebigambo ebibateekera ddala ku bunkenke abaleeta enjogera ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono Kabaka Kintu bwe yamala okutereeza bino bye tutambuliramu leero n'agenda okuyigga teyadda be yali nabo ne batayogera bagamba bugambi Kintu abuze abamu bagamba bamuttirayo abalala nti ensolo ze zaamutanga ayigga naye olw'okuba baatya nnyo bagamba bugambi Ssaabasajja Kabaka awangaale abali eri ebbali baleme kulowooza nti Buganda eguddemu omutawaana kati bw'omala okwogera ebigambo ng'ebyo abantu basuubidde kuliyakitinga batya Kintu abaamuliko baamugaa nti yakola ki yabulirayo agwe wabaga kabaka waabwe yagenda mu luwummula olwo lwatadda mukwano abantu yitawo balage kabaka waabwe baagala mulaba wano mukwano gwe yakamala okwogera ebigambo n'atugaa nti oli ku bunkenke obunkenke obwaki nkwebaza akadde k'otuwadde mmanyi oli ku bunkenke kubanga olina omulimu omunene ogw'okukolera Obuganda mu nnaku ntono ezijja obunkenke obwaki gwatali muzi wa misango that's why you have started preparing people for bad news obunkenke ngo bwoliko manye ekigenda okuddirira kasitoma lono otuusa message ku bantu otandise okuactivating a defensive mechanism egamba abantu nti bannaye waliwo ayagala okweyambisa ebintu bya kabaka obukosefu bwa kabaka abantu beegugunge kati abantu ayagala bacontrolling nga bukyali so that they don't do that atenga god responsible ne mukamaawo abantu ojja bbawa kabaka waabwe bino ebigambo byoyogera toyagala bantu bakulye mu maaso abakola bino balowooza ti Abaganda bajja kwekyawa olwo beegugunge bo batuuke ne ku bye baagala kati ebyo ebigambo byogera osobola otandika okwekavalinga kuba oli ku bunkenke oga nti abantu ngenda bagamba batya tebaatabuke bajja kutabuka mukwano era bakukuyingiza emikwesese gy'emmese nze nkubuulira situka va mu kwebaka
abantu obalage kabaka waabwe. Amot Kaakano akabinja k'abavubuka ababadde mu mmotoka ng'ewennyuka buweewo era nga bano babadde ku kaweefube wa kuyisa buli mmotoka ez'ababadde mu maaso era nga bw'obalengera weewaawo ng'abamu n'emitwe nno bagiyisizza mu madinisa okitegeera bamakinga sure teri ebayisa ate bo balina okuyisa ezibali mu maaso. Babadde ku luguudo lwa Kampala okudda Ejjinja yassera nga we batuuse mu mabira banaatera okutuuka mu kikajjo naye nga bano babadde bewaga yasabali mabega nga bebawaga abavuga nti yongeramu okikoze. So mu mbeera efaanako bweti bannayuganda bavuddeyo ne bagenda maaso okuba nga ate batambuza akatambi kano ku mikutu migatta abantu ne bakoowoola poliisi eveeyo egende maaso okuba nga ate ekwata ku bavubuka bano olw'ensonga eno oba olw'ekintu kino kye bakoze ekimenya amateeka agattako n'okuba nga ate bateeka obulamu bwabwe n'obw'abalala mu matigga kubanga wano basobola okukozesa ba opponenti baabwe ki ensobi oba abo bebagezaako kuba nga ate bayisa mu ngeri y'emu ngera kuba nga ate nkutuusaako akatambi keyavuddeyo okuwolereza abakwatibwa ku nsonga z'obuli bw'enguzi ng'agamba nti baali bagezaako kuba nga ate babasakira okitegeera. Jjukira nti emabegakaawo gavumenti ebadde tulaga nti eri mu kaweefube wa kukwata abo abeenyigira mu kulya enguzi era nga bawerako ddala 3 gye bali emabega w'emitayimbwa. So waliwo eyavuddeyo ng'agamba nti yazze kuwolereza bwe lwa nsonga nti yali agezaako kusakira bo nga ssente talina butya bw'ayinza kubanga azifuna kuva eri gavumenti kwe kusalawo kubanga ate afuna engeri gy'azikumpanyamu era ng'ebibingire okuba nga ate nkusibuza mbadde PJ okuba nga mbaweereza mwebale kubeera abalabi balungi ate kuumira mpeera sigale nga abankuumidde mubeere bulungi mweraba. Kyomaka waffe yakwatibwa mu nkola eyo. Tuluma wamu tuli mu kwegerera pulezidenti nti abeere wa kisa kubanga akuba owuwe akuba akola ki n'ebyo n'ebyogerwa ndowooza nammwe muliwulira bagamba omuntu yakola ki kumbe naye aba anoonya zaanaatuwa twagala nnyo ssente kati alina okuzinoonya mu bubi ne mu buki kaakati olina okusalawo bakwongeze musaala ofune oba waakiri aziteeke mu pulojekiti kwasobola okujja enjawulo afune zaanaakuwa nga akuyise okusalawo kwammwe ng'abakulembeze. Nze ndowooza byonna bituyamba naye ekyokuteeka omusaala kikulu. Enkya tugenda mu kusaba okwenjawulo tulina mmisa maka ga Namujju ssaawa 4 enkya ekabwe okusaba Katonda atuyambe kubanga Museveni munyiivu